Ebya famire y'Abamayanja era bizzeemu. Eno famire munnange muba mwakamala kino ate ne kidda kino, muba mwakamala kino ne kidda kino. Essaawa eno we njogerera eby'omuyimbi Joseph Mayanja aka Jose Chameleone byo si birungi. Waliwo omuyimbi omuto amusibyeko mbu yabadde amutuusaako ogw'obuliisamaanyi. Mbaniriza mwena mwena abali ku NCK TV, mwebale kubanga mugyekuumiddeko, mwebale kutambula naffe. Gigenda gitya, gitambula gitya? Kale nno tusuubira nti buli kimu kiri bulungi ate nga nammwe bwe mutyo muli bulungi. Ffe we tuli nnyo obutereevu okuba nga tubatuusaako amawulire ag'enjawulo, era nno kantwale n'omukisa guno okubanga mbakulisaayo mwenna mwenna abagenzeeko mu masinza ag'enjawulo. Mwebale kubanga musinza Mukama Katonda era mwebale kutambula naffe. Ffe we tuli nnyo obutereevu okuba nga tukutuusaako amawulire ag'enjawulo. Nkugamba kimu nti gwali eyo nga tona subscribinga, kekadde obeere nga osubscribinga ku channel yaffe, ringing that notification bell, sharing, liking, sako n'okuba nga oleka comment yo. Ebisigadde butereevu tujja kuba nga tubikutuusaako, era gwe tuulakalira nywera mbe nga ndukuwa. Jose Chameleone omwagalwa w'abangi, era ffenna tukimanyi nti wano eno mu ggwanga Uganda nga yatandise music, bonna bwe boogerwako the big three, nkiyinza okugamba nti Chameleone ate ye mulala mukko. Kyeva olaba bamuwa erya doctor, doctor wa music, our legendary musician. Essaawa eno amawulire agavaayo, waliwo omuyimbi upcoming, nze nno mbadde simuwuliranga nako, bamuyita Sincere Music. Simuwulirangako era gwe mulundi gwange ogusoose okuba nga mpulira gundi eyo, erinnya eryo Sincere Music mu matu gange lipya nnyo. Avuddeyo n'aba ng'akola post mpanvu nga w'ogirabaawo, ng'alumizza Jose Chameleone nti taliranikika, era n'akakasa nti taliddamu kubanga amukkiriza okumweyisa okumpi. Agamba mbu Chameleone oba mbu yakola naye project kyawo, mbadde simanyi oba babadde mu studio awo, simanyi, naye agambye mbu bakola project, Jose Chameleone n'agaana ogipromotinga, mbu ng'asaba nti asooke akole ki, amuwe kaboozi ek'ekyama, era mbu ye ekyeyagaana, mbu okuva olwo Jose Chameleone n'agaana okuba nga promotinga project eyo gye baakola. Agambye mbu yabadde amutuusaako ogw'obuliisamaanyi, era mbu ekirungi waliwo ekintu kyayogeddemu n'agamba mbu Jose Chameleone yeetaaga buyambi, mbu embeera mwali mbu enjaga emumalawo, mbu ayinza okuba nga sinakindi ebintu byonna by'akola mbu ali under influence ey'enjaga, mbu so yeetaaga obuyambi obw'amaanyi, era nti Bannayuganda mbu muveeyo mube nga mutaasa Dr. Jose Chameleone. Naye mbu omuze gw'okuba nga basaba abakyala akaboozi ek'ekyama balyoke bakole nabo collabos balyoke, ekintu kino nalabyeko Zafalani omuyimbi oyo naye ng'apositinze ku nsonga y'emu, ng'agamba mbu male artist wano eno mu ggwanga Uganda mbu abasinga obungi w'okola naye collabo nti bw'oba tokoze ky'ayagala, music wo tagenda kubanga tebagenda mu promotinga, era aba tagenda, abamu mbu tafuluma, abamu mbu takola ki, aba tatrendinga, mbu kyekizibu ekiri mu music industry owa Uganda. Mbu bw'aba producer naye bw'oba oli mukyalo olina kukola ky'ayagala, bw'oba ng'okoze collabo n'omwami nti olina okukola ekyo ky'ayagala, bw'oba tokikoze mbu oba weetegeke either music eyo eyinza obutatambula, oba nti ne bw'aba yatambudde mubaamu okusika omuguwa. Twalabako ebintu bino byaliwoko ku luyimba Ebintu bingi nnyo ebize bibaawo kale ku collabos zaffe wano eno mu Uganda, naddala abaami n'abakyala. Tuwalaba waaliwo okusika omuguwa wakati wa Carol Nantongo wamu ne musajja mukulu Eddy Yawe ku luyimba Gira Tukigale, ne wabaawo ate era okusika omuguwa wakati wa Masa Mukisa, yali Masa Mukisa naani, era n'omukulu oyo Eddy Yawe. Lwali luyimba ki? Ndwerabidde. Luyimba luli awo nalwo lwakwatakwatamuko abantu omubabiro, Nkweteze, oluyimba Nkweteze nalwo. So bavudde ba these female artist nga bacomplaininga ku ba male artist baffe wano Uganda nti balina omuze ogwo, naye mbadde sikiwulirangako ku musajja mukulu Jose Chameleone. Era nga mu butuufu y'omuntu tubadde tugamba bukya Daniela amulese, we yamulekawo n'agenda, tubadde tetumulabangako oba nti bamukubye ekifaananyi ennyo omuwala gwali naye. Tubadde tetuwulirangako saga nti kino kyabaddewo oba kino, tubadde tetuwulirangako oba nti yawasizzaako oba nti alina gwakukuta naye. Naye ensonga y'omwana muwala ono, era abantu bavuddeyo ne bagamba nti oba oliawo naye kayogeddemu nti ali under influence of certain substances. Tomanya nga maybe ezamukozesezza ensobi n'aba nga ayagala kukola ekintu ekyo nga nga teyeetegeera. So tulindiridde oba ziyinza okuba false allegations, okuba nga ayagala mwonoonera linnya. Ekyo kisoboka. Omwami ono azimbidde erinnya eryo emyaka. Jose Chameleone brand, eno brand gy'otasobola n'okugamba mbu nno ki, alizimbidde emyaka n'emyaka. So twebuuza, ono omuwala alina intentions ey'okuba nga asuula Jose Chameleone, oba ayina birala, oba ayina amukozesa? Omanyi music wa Uganda mulimu ebintu bingi, naye Jose Chameleone y'omuntu ng'ovuddeyo sagasaga endala ezeezo ezo ez'ebikonde. Era singa wawuliddeko nti, oba singa twawuliddeko nti waliwo gye beesanze ne beekuba ebikonde ne gundi, ogamba ekyo kyo okuva dda kyalimu. Naye bagamba towakanira muntu, mbu n'omwana gweweese ku mugongo tebakugamba nga nti gundi abbye wano ekintu kyange, n'ogamba omwana wange yabadde ku mugongo. Oyinza okuba omuweese n'ayisa omukono eri n'akwata ekintu ky'omuntu ng'otambula ne mugenda n'otategeera nti yakoze eki, yakibbye. So ge mawulire essaawa ya kakati agaliko aga trendinga eri musajja mukulu, muyimbi waffe Dr Jose Chameleone. Tujja kweyongera tube nga twetegereza ensonga zino, era tujja tubakakasa nti tujja kuba nga tubaleetera kyonna kye tunaaba tuzudde ku nsonga eno. Ye Jose Chameleone agyogerako ki? Waliwo ekitatambula bulungi nze ndowooza mu famire muno, kubanga wetunuulira musajja mukulu Douglas, Weasel, olabira ddala nga naye ebintu si birungi n'akamu. Either they are depressed nga like Chameleone, omukyala yagenda uya, bingi nnyo ebigenda mu maaso ebitambula. Abantu balina ebizibu bingi naye tetumanyi kyonna kyekiri. Tujja katubeere bakakkamu, naye nze n'omuyimbi simumanyi, era newombuuza yayimba luyimba kisirumanyi, naye nange twekangidde awo nga boom nga gatusuddeko, ntugamba why not, naffe kati gwe batuuseeko mulabe mututegeere ddala ddala ekigenda mu maaso. Oli ku NCK TV, gwaliyo nga tona subscribinga, kekadde obeere nga osubscribinga, ringinga that notification bell, sharinga, liking, saako nokubanga oleka comment yo. Ebisigadde buterevu tukyakomawo nagwo, era tujja kuba nga tugatuusaako. Ensonga ya Jose Chameleone tujja kuba nga tugiteekako nnyo ssira, tutegeere omuyimbi ono ki kyabala. Nze naawe tujja kuba nga tukomawo, temuvaawo.